kumyaka jawe bashunda nyo Uganda nafuko kugamanti katuwa kwa atire tuwebaza nyo mama Right Honorable Speaker Rebecca Kadaga. It is the final channel zane alongside SPV Graphics amaga tulinao sawe no gasanyu abana balenzi nebana bawala abageto kids Mujuki kila wano wafoka famous nyowe bazina mukayimba kakenzo akasiti alosi buli omuya alosa na banaijedia kavidi yako no kawafukira dala aketutumu era nekayimu sio chitone chabwe chokuzina jukira bebali wabana batonga ola bakati fresh kid ne felista webazina ne basalawo babere nga balina home webabera webakunganira nga bebafo okusoma ne bagula enyumba emachindye enyumba eno eyali mu rusubo nga eyajibaguza balemeddwa okusasula sente zaabwe okuzimalayo nga ayagala kuddamu kujeddiza ne baddukira omukyala Rebecca Aitwala Kadaga speaker wa parliament ya Uganda n'asalawo n'agamba ajja kuyita mu parliament econtributing towards the house ene y'abaana abageto kids kati ndiwasanye okubaga nti tubawadde obukadde 10-14 obukadde 10 obugenda ku nyumba obukadde 14 obusigadde obujja kugenda ku akaunti yawe okuyamba emirimu gyabwe tulwa n'omwami sekatawa n'omukyala we bebananyini nyumba kati tumaze obakwasa dummy check crack kati ajja kukolagana n'omwami sekatawa okusasula enyumba wabula musabye nti yabawe empapula endagaano ne transfer bibeere nti wetumwa check naye agiraki naye abawa ebisigaddeyo so tusayuse nnyo okubeera nti tusobodde okuyamba abaana bano batambula nnyo ne batunda Uganda ku myaka gyabwe batunda nnyo Uganda nafuka okugamba nti katubakwatireko kati no olunaku olwaleero bakwa baweereddwa obukadde 10-14 that is 114 million nga buli mubaka palamenti yawaayo 225 kale nno omulimu mulungi nnyo okuva mu palamenti ya Uganda ndowooza katuwulire ku baana bano nga be bennyini beeyogerera ku kiddala ekibatuuseeko olunaku olwaleero amanya agange bamutana bakoza Patricia spokesperson wa Triplets Ghetto Kids Uganda eno olunaku olwaleero tubadde tuze ku palamenti ya Uganda olunaku olwaleero ekisuubizo ekyo kituukiriziddwa era nga tuli basanyufu nnyo tulina essanyu lingi twebaza nnyo maama Right Honorable Speaker Rebecca Kadaga neba Honorable Members of Parliament na buli muntu atuweereddewo mu ngeri eno akikwasaganyiza bbanga kyapeninga nga olunaku olwaleero tuli so happy and very excited era tusiimye nnyo tusiimidde ddala kyenyinza okugamba nti ennyumba eno baali baagigula obukadde 10 ne basasulako wabula ezisigadde ne zibalemerera kati olunaku olwaleero bafunye obukadde 10-14 kitegeeza baba baali basasulako 3 oba 5 bafunye n'enjawulo egendo bayamba okweyongerayo ko mu kitone kyabwe kya music n'okubeezaweezaawo n'abasoma ndowooza palamenti ya Uganda olunaku olwaleero ekoze kirungi terera nnyo okukola birungi palamenti yaffe tugiraba bulabi mpozi kufuuyira nzige nakubuuza enzigo baawe ziri naye ku kino katusuubire nti ejja kweyongera okukola ebirungi eyo story eriwo kati nga bagedo kids bafunye sente zaabwe ezabasuubizibwa It is the final channel. Zanera nguse SPV Graphics. Of course, no mkutu gafe. Gulioga AFCloud. Apu joge nako nofuna. Ama uli lego nango. Funa notifications on. Nazo na. Buli story begenze kwa AFCloud. Zanera nguse SPV Graphics. We out.